Njagala kwaniriza ku Aban TV ekiro kya leero. Mwebalire ddala byonna byemukoze, Mukama Katonda yebazibwe abakuumye, ffenna nga tukyali balamu. Tusaasira abafiiriddwa n'abalwaziza. Nzeetera Kayo okwanjula pulogulaamu eno nga bulijjo. Tugenda kutambula, leero tugenda kutunuulira ensonga za byanjigiriza. Waliwo bingi ebizze byebuuzibwa, waliwo bingi bye tuzze tuwulira. Ensoma empya, senior 1, senior 2, senior 3, naye njagala byonna tugenda kubanga tubinyonyoka programu eno weneggwera. Nina akulira akakiiko aka ngamba akagaba emirimu eri abasomesa aba secondary mu government, Professor Dr. Reverend Lubuga Sebo Nsabo babuzeeko. Musimye mta abatuuliza. Bitambula bitya? Bitambula bulungi. Yes sir. Abasomesa no mwasunsula we mabega bali kinga. Omulimu ogwaffe si kugaba mirimu. Bawanga teriyo gya bwerere. Tusunsula olina okugusaanira. Kaatyo ogwaffe ge kukakasa. Nti omuntu tumuwa omulimu ogw'obusomesa ng'asobola okugukola. Asaanidde. Yes sir. Bemwa sindika bagenda gye mwaba sindika. Well, ogwaffe gwa kusunsula. Netu gamba ministry nti bebo. Kaati ogw'okubagaba gwabwe. Mwe mubawadde bo bagabe. Ate baba batusabye. Baba saba bameka? Batusaba bangi. 15 mukaga naye netubabawa bacha tetenkanya engeri yoku bamalawo betwabawa. Yes sir. Naye ekyo kiri ne mu Bible nti ngezolabe oba sigulewo mikutu gyeggulu nenkuwa n'omukisa n'ogula ne woguteeka. Kati twabawa kati baba gutuma. Mwami Kamya Joseph mkulu wa somero, sibo babuzeko. Ndi msanyufu nnyo kaongezi ka leero okubeera ku Aban TV. Ate ndi msanyufu nnyo okubeera mukama wange Professor mu byenjigiriza. Tugabane ku birowoozo ebifa ku byenjigiriza, oboolyawo tulaga n'ebitulume newaffe gye tuli wansi. Ate ne Professor n'atuwa ku magezi okugenda atuvuunuka nadala ebigina bitusoomooza. Pozi ya kusomesaako era mukama wange. Mwami Kamya, njagala ntandike naawe. Abazadde waliwo abadde atunyumiza olunaku olwaleero nti nga tebategeera bigenda mu maaso ku kalikyulamu empya. Yagala natuuseeyo omwana ng'obubonero sibutegeera. Omwana bamugambye kabonero kamu. N'avaayo banne nga bamugamba omwana tomujja mu ssomero. Kati ye ng'awulira yandimugyemu. Tutunuulira ensengeka ey'empya. Etambudde etya? Yes, ekigambo kalikyulamu empya nze ndowooza twakitegeera bubi. Professor anampabula maaso awo. Ebintu bye tusomesa bibaddewo mu kalikyulamu eri, naye enkwata yaabyo yekyukamu. Era mu luzungu bagiyita revised lower secondary curriculum, nti yalongooseddwa mu bulongoosebwa. Bye tusomesa byebyo, naye oboolyawo enkwata yaabyo n'ennamula assessment yakyuseemu. Kati obuzibu bwe buli omusomesadde gw'oyogera kubanga nti gyayo omwana wo kubanga olabikamu bubiri, tannaba kufuna mukisa kutegeezebwa nti omwana ali mu kigero bwe kiti asaana kamu basic score, oba bubiri ali moderate, oba busatu nti asukkulumye excellent. Kiba tugamba nti bwaba okumuwa obusatu, byonna ebimusomeseddwa nebimugezesebwa abeera abitegedde era ng'asobola okubizza mu nkola, okuyisa mu nkola. Babeera batusomesa tulina kye tuyita amasagali asatu: cognitive,
psychomotor ne affective domains amatabi agasa tu nti bobero somesa omwana aino kukitegera mu bwongo cognition omwana yomwoyo kutegera ekintu kyasoka kukyagala oina kotanikideko walingo obuza professor agata atya ebyenjigiriza ati ne dini obwagazi obuli ku mutima butuma omuntu okukola kakati naffe mbusomesa abanadini bajita vokali calling kuitibwa nti bwoba onosomesa omwana sooka oyagale kyogenda okumusomesa okitegeere ate naye bw'okitegeera osobola okukissa mu nkola kakati mu kugeza omwana oli mu curriculum eno ennongooseemu bangi bayita empya tutunuulira kyetugenda okusomesa omuntu tugambe tulina vocation subjects ng'ezo nti ngoma atanabagenda kwokya kyuma welding yandibadde ategedde bulungi nnyo amasanyazi gagenda okwokesa gavaawa nga kiri mu theory n'amanya agakozesa technical drawing or something nti bwemba ngenda okusala ekyuma nkisalamu ango bweti n'enkiyunga bwendi talinakikwatako naye kiyingira mu mutwe bwekiyingirira mu mutwe ng'akyagala bw'agatta ebiri mu kwagala ne mu mutwe n'asobola okubissa mu nkola nakugambako olumu nti nze ngatta ebintu bingiko ndi musomesa ate ndi muzimbi omuteeko ate ndi performing artist wanakola ku music ate nesoma ne counseling kati ogenda ogatta ebintu bino lwa bwagazi so kati omwana agenda tugambe bannaffe bali abasoma obuzimbi ng'ogenda okuzimba ensonda ey'okuyunga bulooka gyosa gyotemyeko akatundu bayolsibagita queen closer aba king closer aba beveled closer olina okuba nga wakyagala n'okitegeera n'okissaawo ewaffe mu secondary school primary school omwana oyo agenda kusomesebwa ebintu bino for example omuyigiza kusiika gi nyina essomero ya primary nandindabanga bakola omwoleso liri ku lwehoimaawo mukwano gwange nge yaliyo salongo jingo ng'abaana ba primary basiika capati mu mwoleso kati omwana oyo okusiika capati gyagenda okukozesa yandibadde ategedde eŋŋano ogiteeka mu ki ekirala amazzi genkanawa okanda kumala bbanga ki weetaaga amazzi genkanawa n'okanda efaanana ekyange eyidde osobole okugikuunyuula ogikande ogise kulusaniya wali ogyokye kati ebyona byonna byonna kusomesa mwana naye ate waliwo okugezesa oli omuzadde waalindidde nti omuzadde ogenda muwa kalipooti kapapula bwe kati kaliko 1 kaliko 2 naw tulina obuzibu nti ffe ng'abasomesa njja kwebaza ministry tugenda tusomesebwa tutendekebwa emitendere egy'enjawulo NCDC ejja neyogera kino nebatwala mu kiri emisomo egy'enjawulo ffe tukyabitegeera naye ate omuzadde mwami kaya alinze ripooti eka tannafuna mukisa kutunuulira ripooti eno egenda kubeera etya era kale obuvunanyizibwa buli eri ffe ng'amasomero nti mu nkiiko z'abazadde tulina okufuna omusomesa omukugu mu curriculum ategeeza abazadde nti ripooti gy'ogenda okufuna olwaleero efaanana bweti bw'osangako emu kitegeeza kino bw'osangako bbiri kitegeeza kino bw'osanga ssatu kitegeeza kino bw'omala okubitunulya bwoti noonya omusomesa mubyogereko awali obuzibu kati omuzadde oli gw'ogambye ayagala okudduka oba okugyayo omwana we bambi tannafuna mukisa kutegeezebwa emu etegeeza ki bbiri etegeeza ki ne ssatu omwana ddi lwetaaga obuyambi era bwetaaga wa njagala asooka enzijeke wa profesa kiri gyeno ensoma eno ensomesa eno etugattako kuba nze nyinza okugamba nti kyenkolera omwana wange bw'avaayo ng'ayinza okubajja ajja kgenda abajje waliwo eyali antendereza nti omwana owuwe ku kyalo kati yaleeta sente awaka bagenda abantu n'abasiba enviiri yayiga enviiri kikomaawo oba waliwo ekisingako omanyi tugenze tuzuula tugenze tukula mu kutegeera nti okumanya kukulu naye okumanya si kwe kwokka okukulu okumanya kwokka tekumala kalikyulamu eno empya egattisa okumanya kyebayita kalikyulamu content negattako competence nti omwana aveemu ng'alinako kyamanya okukola
waliwo kye tutera okugamba nti bw'omanya n'otokola oba disappoint, bw'okola nga tomanyi obeera dangerous. Kaakati curriculum eno egattika byombi, it is competence based. Naye competencies okuzifuna kitwala eri ekiseera kineneko okusinga okusomesa abantu facts na lwangu ajja kujja ozoogere bwogezi zino ze mulina okumanya ekyo kiyinza okubeerera ekyangu naye ojeemu ki ono gw'osomeseza ne bwazijjukira anaakola ki. Kyetuva tulowooza nti curriculum eno empya nungi nnyo, naye bw'oba n'osomesa competences then olina okuteeka omwana wakati w'okusoma w'okuyigirizibwa lwakubanga ye yajja okutaking initiative akwate akole n'olwekyo alina okwagala, olina okumwagazisa ate olina okussaamu ekitiibwa byayagala lwakubanga bw'abanga ye tayagala kutunuulira musaayi gwe bw'obanga ky'omukaka tajja kukikola. For example, waliwo omwami mukwano gwange yandibadde mukristaayo mulungi naye lwakubanga taata mu primary bwe yali nga akyali muto yamuwalirizanga ogenda mu kanisa n'okukomawo amubuulire kigambo ku kigambo omubuulizi by'abuulidde n'ekimutama lwakubanga yekyamuwalirizibwa. Era n'okusomesa okwedda bwe kwali ng'omwana bw'atategeera emugatako emu bbiri nga bamukuba n'oyiga lwakutya kukubwa naye kaakati singaona otegeera nti abamu bayiga lwakuwulira abamu bayiga lwakulaba ono awulidde bw'atayigirawo kyusaamu omulage. Bw'abanga abamu bayiga lwakukola, bw'abanga tategedde kuwulira nakulaba mugezeemu akikwatemu okaalabe ayinza okunyumirwa n'ayiga olw'okukola. Abamu bayiga lwakubawa kubanyonyola reason n'ategeera lwaki akiyiga. Bw'obanga tomuwadde that cognition omukisa kutegeera kino kigasa kitya kikwatirawa ku bulamu bwange obw'omu maaso tajja kukitegeera. N'olwekyo curriculum eno tujagadde nnyo ne bweba nze nali kye bayita mu luzungu intrigued neewuunya nti curriculum eno eyinza okusomesa history nagenda okulaba nga y'amaanyi nnyo okusomesa history lwakubanga history atwetoolodde ab'omu kyalo ky'olimu bonna bamanyi by'otomanyi ebiri historical. N'olwekyo osobola okukola project n'ogenda n'olaba omunamwandu oli amanyi ki n'oli amanyi ki ogenda okulaba nga methods ezo zikuyigiriza n'okunoonya ku Google n'okunoonya ebya second world war lwakubanga kiri competence based nti ovaamu ng'omanyi okugatta information eyo n'ojjamu ekituufu. Professor, bwe tutunuulira abasomesa abagenda okuleeta kino oba abatandise ku mulimu guno bo bateeketeeke bo bakitegedde abasomesa bali kye bayita versatile, bali multi-purpose tool. Nti omusomesa omulungi si yagenda as it was is now and ever shall be, bw'alaba ekyetaagisa asobola to innovate to change tack n'akyusa enkola. Kaakati tulina challenge
abasomesa baffe si batono mu namba n'abaana be basomesa si batono mu bungi n'amasomero ge basomesa si matono n'ebyalo gye basaasaanidde si bitono kaakati kalikyulamu eno ebadde n'okusomesebwa abasomesa abasomesa kibanguyira nnyo okutegeera ebintu ebyo lwakubanga mu kusomesa mu kuyiga mwe bawangaalidde n'olwekyo tulina obuvunaanyizibwa obw'okubayisa mu nkola eno empya ekyomutaana nti olwa ssente okuba enfunda ne resource gye bayita time n'abaana bagira bakula obwetaavu bwabwe we buli all the time nti tetuna vuna basomesa bonna kubawa time emala kubiyiga byonna naye nga as they start they are catching up lwakubanga bangi nnyo benjogedde nabo to them kitegeerekeka nti ddala ddala omwana bw'oba onoomusomesa okumusomesa kyatayagala kusoma tajja kukiyiga naye okumukolako omukwano okumusaamu ekitiibwa okumuwa omukisa tushine n'alaga banne kyayize kyekinaamuyamba okuyiga mami kamya waliwo ekintu kye tubadde nga tutunuulira nti okuva kw'abaana mu masomero omuwendo ogugenda guvaamu nga tegumaliriza waliwo factors nyingi naye waliwo n'okuba nti omwana abeera mu kilaasi nga bino ebyokulubaawo alaba talina kyasobola naye wadde nze nkiraba nti ne bwekuba makisi 10 n'afunako 2 era ekyaba akoze naye waliwo n'embeera endala nti okusoma kwennyini oluusi tebaagala eno kalikyulamu erina kyegendo tuyambako ku drop out rate webalinywesebwa ensonga ezijja abaana mu ssomero nyingi nnyo abakugu abakoze okunoonyeza balina risaaki waabwe akakasa lwaki bavaayo naye ekyobuuziza ku ensomesa erina kiki kuva ku abaana mu masomero kituufu gyekiri ng'oggyeeko ebizibu ebiri eka omwana byalekayo ne byasanga mu kkubo n'ajja ku ssomero nayeewaliza n'atuuka newaffe asangayo ebizibu ate ebimusuula ebimugoba mu ssomero profesa era kyayogeddeko ekyokwagazisa kakati amasomo tusoma mangi luli twalinanga national curriculum zange n'amasomo ana mu ataano nga ne school curriculum ejja netukakunga ku 25 nemulondako gemumalako nago nemusomesa ago wa 18 bakina olwokujja nemukola ku siniya ono nga mulinga 18 olio twasomeranga zi office practice byani byonna ebyo netuvaayo tudda ku senior 3-4 tudda ku best 10 nga zolunaku kwokoma naye nga mwezo era mulimu kitwa compulsaries omusanvu ez'obuwaze ng'olina okuzisoma tonna saako ziri abaana abasinga abagenze bavaamu nga kivamu ffe ng'abasomesa kivudde wano ku masomo gano omusanvu ag'obuwaze omuli aga sayansi nze nakolera olevo nga musayansi wa buwaze ng'okugyako okubala ne biology bwe twagenda mu maaso awo n'otwongera physics ne chemistry nga bya buwaze awo wava obuzibu nti okusooka eddala ekizibu ekisooka nze ng'omusomesa ne nzijja mu kibiina okusomesa omuyizi omwana n'obanya nti tulina abayizi abakwatira ku ngeri ez'enjawulo nti n'obeera ng'olinayo bali abakwata amangu omusomesa otandika nga n'obuuza kami ayoke kaya have you understood let's continue ne weerabira ffe bamukwata mpola kati omwana n'atuuka ekiseera nga ye buli ayagadde okuwanika omukono abuuze atya okubuuza ne tugenda ku assessment wali end of term wa midterm nga ye alina 0-4 mu pepe eyo naye ngeri ewanaayinte ne tufuna ekibuuzo ekyokubiri tikyo we bwakoma empapula omwana amugambye atya waliwo ekibuuzo ekijja okujja if kamya can pass why not you
tuina ekigambo ky'oluzungu sala nyo kikozesa, you are daft, you cannot make it. Kati bw'omala okunga nti sobola kukola, nga nalimu n'okubuuza ekibuuzo mu kibiina, enkya mba nkola ki ku ssomero? Nyina omusomesa gwe namanyaako eyagamba yasomesanga kubala, naye nga kiraasi ye erimu ba mirundi ebiri, eyinamu abasobola ne bagambula abe. Naye bwe yatuukanga mu kibiina twali mu senior form ekiseera ekyo, ng'agamba abaana bamanyi tebasobola kubala, my gamblers, you can go out and do what you want. I know even if you stay here, you will not grasp anything. Kati omuyizi oyo tomusuubire nkyakudda mu lesoni yo. Kimwanguyira nnyo okusigala eka ku bebuloka ze, zaamanyi teziriko bivumu. Okuba kyapati ze zaanatunda afuna essente ezitukuliko bivumu. Erino ssomo limu nojja kusanga ne kemesa bwatyo bwali, oyo musomesa ajja attitude gy'alina nekyagamba abaana, the periodic table is not for you. Omaze okigamba omwana enkyagenda kukola ki? Ekyokusatu, tubadde n'enkola endoza ya butamanya, nga tumanyi nti okwagazisa omwana okumukkiriza okusoma ennyo ebintu abitegeere kagogo. Bwe nali mu P7 twalina enkola ng'abasomesa baffe bakuba embooko okusinziira ku ky'ofunye. Saali mulungi mu kubala era ntera nnyo okukyogera, naye namaliriza nkuyise. Naye bwe nasomera nze musajja yaggulawo akawunti y'embooko mu P7 nti nakola nnyo SST n'empita 9 mmeka, English nga ndi mulungi, science nga ndi mulungi, naye ng'okubala nedda. Kakati ng'embooko bwetuuka mu kibiina twalina abaana omu kati medical doctor, ntera omwogerako Kiwanuka, baali bageza abaana abo. Kati ffe abakwata empola mu kubala nga era kasembooko zituuka nga bababuuza gw'oyirayo mmeka, nema nafunyaana nyina embooko zirina kujja kuba 6. Ate nga enkola eri nti embooko zaffe ffe tuzeereetera ezinaatukolako. Kakati nze nenzigulao twalina enkola nti bw'omanyanga nti embooko weeziri, ky'olina okukola olina kwesabika. Omusajja n'akuba embooko n'ajjayo n'agoma obuto kubanga embooko erina okuyingira. Twalabate ekituma kyetugamba nedda, kati kino okukola omusaba akuweeko z'asobola endala zigende ku akawunti, nze naggulayo akawunti y'embooko. Era nga kati bakimanyi abasoma nange, kakati bw'ofunayo abiri nogamba ana n'agafuna enkya niye ate nga waliwo pepa ejje ya wiiki ekola ki? Era nze namalako P7 nga mpeza embooko 6 ku akawunti, ekyomukisa saddayo kuzinona. Naye nga omuntu atajja kutetenkanya kukola ekyo nga tusiticha takuwulirize, ojja kudduka buddusi okite. So ebintu bingi ebigo by'abaana mu masomero nga ojjeko biri erisaaki oli ali eri, naye ebiri mu ssomero mwennyini. Ekirala ekizibu kyenyinza okwogerako nti tetutera kutwala budde kunoonyereza lwaki abaana batakomyewo tebakomyewo. Tufuba nnyo okunoonya abagenda okujja abaddako mwaka oguddako, naye nga abafulumye tetufubye kunoonya kiki ekyabatwala. Ate bwe bagenda basigala babuulira bannaabwe, nituba tulina turnover buli mwaka buli mwaka, ne tusigala nga ffe tukola ensobi yaffe y'emu. Professor, competences syllabus eno zeereeta, tetulabe nti ate waliwo ezijja okutuuka omwana asomye mu senior 1 agenda okuyingira senior 2 nga mubazi mulungi ng'akola enviiri, waliwo enatuuka nga baana be basiba abagole naye nga bakiyigidde mu bbanga tono nnyo. Competences ez'abaana zebafunye tezitubeerereza buzibu mu maaso eyo nti abaana mbadde nanoonya mulimu guguno ngenza okutuuka senior 3 ngulina nje netagalanda musumeeni nga ntandika bajiro. Ekyo kisoboka. Agre Rach Mota ne Kwame Nkrumah bagamba nti lwakubanga abamu bwe banaasoma bayinza okutubuukako ne bagenda, tekijja kutugaana kusomesa. Abaana bano tubasomese skills, naye tusessira kubasomesa.
okutuusa kaakati tubadde ng'omulaka tuguteeka ku kusasula abasomesa bulungi. Ekiyamba omusomesa okusomesa obulungi si ssente z'omuwadde naye attention gy'omuwadde, okuba nti omufaako, okuba nti omuwuliriza. Omusomesa bw'anaayiga engeri gy'oyinza okwagazisa omuntu physics oba mathematics, then omwana ne bw'anaamanya okubajja ajja kumanya nti singa abajja ng'amanyi mathematics byabajja bijja kuba bya mutindo gwa waggulu nnyo. Lwakubanga mathematics bwe mba mbuuza abasomesa oluusi mbabuuza nti mathematics gw'osomesa ayamba atya mu community, ne bambuulira laba parking lot obulayini obwo bwonna buli ku ango. Kyengamba mathematics ali so applicable, physics ali so applicable. Omwana n'omululaga nti etaala eyo lwaki eyaka, paasi lwaki eyokya, n'omutandikiza omwana ajja kubeera very interested kiki ekimaking things happen. N'olwekyo bwe tunaaba tukubye ebinyonyi bibiri n'ejjinja limu, abaana bano bajja kuba bakugu mu kubaako kye beekolera ate nga bamanyi ne underlying principles. Ffe bwe twalinga tukuza abaana twalunda ente naye nga tumanyi nti tetuluubirira kufunamu ssente, lwakuba tezaali nyingi zimala kufunamu ssente. Naye okuwa abaana baffe okumanya ekirala ekyokukola so si kugenda mu ssomero n'avaayo amanyi okubala nga n'okukamya tetamanyi talina kyamanyi kirala. N'olwekyo okumanya ebyokukola tekijja kugaana baana kwagala kumanya scientific basis oba basics as underlying the way the world works. Professor, waliwo ejja eya HSC aba enteekateeka eyo nti ya myaka etaano, omuzadde n'atya n'agamba omwana wange emyaka etaano ng'ali ku HSC. Enteekateeka eyo etunuulirwa etya? Well, ekyayiyizibwa ate bweyiyizibwa tefuluma nga ffenna abakwatibwako ensonga eyo tetugi, bakiyita interrogation, tetugi kenenyeza kulaba ramifications kiki kyenaakwatako oba kyenaagasa oba kyenaakosa. N'olwekyo eyo temugyeraliikirira, ffe tukutte. Naye nga ekikulu kye kimu nti okuyiga omanyi ddi lwe tukukoma. Omufaatha omu yagamba nti kukoma 1 hour after death. Nti even after death oba okya tutenkanya ngende mu ggulu oba mu geyendo. N'olwekyo obulamu bw'omwana ono bwonna bwakuyiga. N'olwekyo tobala bubazi myaka etaano nti gyeggweko alekere okusoma. Nze nkyasomera ddala nnyo, nsoma kingi leero nga kye nasoma buli lunaku, nga kye nasoma nga anaatera okukola ebibuuzo ebyanfuula omusawo. N'olwekyo okusoma tekukoma. N'olwekyo singa abaako kyayize, waliwo kye bayita multiple entry multiple exit, bw'ayiga ne bw'afulumira wano ayinza okukola n'akiddira nga kiri kyagenza okukola akinywezezza kitambula n'addira kwano. Ogenda okulaba nga muntu ali all rounder amanyi ye alwakubanga eri abantu abamanyi ebimu naye ng'ebirala tebamanyidde ddala. N'oba nga oli mukugumu mu ky'okugusemu naye nga tusobola kukyusa plagi za mmotoka yo. Professor, nsaba tusooke tuwummulemu, tukomawo program National Agenda ekyatambula.